Chisitu Gaddafi, director wa Minyaro Tire World, manager wa timu ya Bwekura FC. Leo tubadde yono timu ya tubadde ne friendly match ngatuzanya wakati wa Bwekura ne Singo. Mucho wetu tugeza okwe test kudamu testing abana okwale bave enjeru bade badda mu camp nga bakola training. Kati tukaga tuteka friendly match eno abana badde mu batereza ebinywa tubenga tutekera okudda enjeru sambe quarter final. Tubadde ne friendly egenze bulungi tugudde malili 0-0. Naye abaana bali fit kyemba subiza mbasuubiza wini njokka na buwanguzi mu quarter final. Nkuutira abanabuwekula abaagaliza kuwekula ebirungi byonna mu ngero tuwa obuyambi bwammwe tubwaniriza tubwetaaga ttiimu ebenga ekola bulungi. Abaana beetaaga okufuna ku ssente bingi nnyo mu nkambi gye bali balina okulya kunabuwekula ne bwotuwa 10 tukyeyanza tukyaniriza mu ngero tuwa obuyambi bwammwe bawona lebo mu tuwa obuyambi ne bakinnakinnoomu basekinnoomu abasuubuzi bomu mubende mutuwe kusende tubenga tututwala ttiimu yaffe ku ntiko.